Muganda wange leero ekindeese ngenda kusomesa eddagala ly'ebizimba mu nnabaana. Njiddamu, ngenda kusomesa eddagala ly'ebizimba mu nnabaana. Naye mu kutandikira ddala nkusaba muganda wange gwe anfollowinga oba gamazima anyumirwa eddagala lye mankusomesezza gamazima ne wejjanjaba endwadde nga totaddemu wadde ekikumi. Era nawe nkusaba oshareinga video yange eno. Tugenda kusoma ebizimba mu nnabaana gamazima bivaawa eddagala eribiwonya lyeririwa era n'obeera nga gamazima owona n'obeera nga owona okubeera nga gamazima bakulongoosa. Ebiseera ebisinga omuntu afuna ebizimba, ebizimba bino bikwata ku kinyama kya nnabaana, mulimu ebizimba ebikwata munda mu nnabaana, ne mubaamu ebizimba ebikwata ku kinyama kya nnabaana. Muganda wange omukazi wabanga afunye ebizimba, aba avaamu omusayi mungi ng'agenze mu nsonga ze, ye nga ye omukazi, era n'afuna n'obulumi bungi nnyo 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 n'okukaaba n'akaaba. Naye ng'ekimukaabya obulumi bumuyitirirako okwekutula. Era ebiseera ebisinga batera okuddingana mu nsonga, gamazima n'addingana mu nsonga. Muganda wange osobola okubeera nga oyina obulwadde bw'ebizimba mu nnabaana, naye nga tomanyi. Era muganda wange nkusaba uwekanye obubonero buno. Mulimu omukazi afuna ebizimba mu nnabaana n'alwawo okuva mu nsonga ze ez'okikyala nga gamazima wagenda mu nsonga, alwawo okubeera nga gamazima avaamu, ne mubaamu abalala nga gamazima buli wabeera nga agenze mu kigambo ky'okumupimpina afuna obulumi bungi, oba ng'akigenze mu kigambo kya bedroom bully ng'afuna obulumi bungi nga era akazannyo tekamunyumira, ng'akazannyo k'essanyu gamazima kamukaabya okwekutula. Naawe osobola okubeera nga gamazima oyina ebizimba mu nnabaana. Ebiseera ebisinga okufukira okumukumu, mulimu abantu nga buli kaseera abayagala okufuka, ng'era buli kaseera omusulo gumuluma. Muganda wange, naawe wennyini osobola okuba ng'oyina ebizimba mu nnabaana. Muganda wange, okubeera nga gamazima ebitundu bye eby'ekyama, gamazima bitera okukuluma, bireeta okubeera nga obuwundula amazzi. Nkiddamu, ng'obuwundula amazzi nga gawunya oba nga galinya ng'amata agamukutufu, ng'era bimerako nnyo embalabe oba obusundo, naye wennyini osobola okuba ng'oyina ebizimba mu nnabaana. Era muganda wange, oyinza okuba nga olumizibwa mu ndira, ng'endira zikuluma okwekutula, naye wennyini osobola okuba ng'oyina ebizimba mu nnabaana. Ne mubaamu oli nga ye buli kaseera ne waba tali mu nsonga, ng'ali mu ddeeze, ng'ali mu nnaku ze nga za ddembe, nga gamazima alumizibwa muwano mu kabutobuto, naye si wano akabuto emmere weetuula ne mu kabutobuto nga kamuluma okwekutula kano aka wansi akalinaanye obuntu obwo. Muganda wange, naye wennyini osobola okubeera ng'olina ebizimba mu nnabaana. Ebizimba bino muganda wange mulimu ebizimba ebikwata mu nnyama n'ebikwata ku nnyama ya nnabaana, n'ebireetera okubeera ng'omusaayi gujja mungi ng'oli mu nsonga, ng'era obundulwa amazzi mangi oba ng'obundulwa omusaayi mungi. Muganda wange, wegendereza ebintu bino kuba oyinza okukomekkereza nga gamazima oyina ebizimba kuba mulimu abalwa mu nsonga ye ng'alwamu. Naye biki by'osobola okubeera nga okola okubeera nga weewonya oba nga weewala okubeera ng'olwala ebizimba mu nnabaana? Ebiseera ebisinga abakazi bangi bayina ebizimba mu nnabaana naye nga tebakimanyi. Ddala bano abakazi abatannaba kuweza myaka 5 bayina nnyo ebizimba ebibakwata naye nga tasobola kutegeera tuno ayina ebizimba. So okutegeera tuno oyina ebizimba era okumanya tuno ebizimba byo bingi, osobola okubeera obugundi obwo obubonero bwenkuwadde bw'oba toweekakasa n'ogenda ow'omusawo, omusawo n'akukebera. Naye mulimu abafere mu dduniya ya Mukama muno abeenoonyeza ebyabwe, ye n'akugamba ti nno mponye ebizimba era nsobola obbisokoolayo. Muganda wange, teri asobola kusokoolayo bizimba mu nnabaana ng'akozesa engalo ze. Oli naggaa ti nno nja bisokoolayo, aba akulimba. Tosobola kusokoolayo bizimba ebyo kubenga otesobola kutuuka ku nnabaana. Niwe ziba zitukayo tosobola bisokoolayo. Biki by'osokoolayo ebyo engalo bye ziraba? So twegendereza abafere bano. Muganda wange, nga oba owulira ti nno oyina ebizimba, osobola kugenda mu ddwaliro gamazima ne bakebera ne bagamba oyina ebizimba oba okifuna. So we babeera nga gamazima toyina ssente zigenda mu ddwaliro naye ng'ate osobola okukozesa omuddo gwaffe guno ogw'obutonde okubeera nga weewonyesa, ogenda funa akakalaamu nkusomere eddagala lino ly'ogenda okufuna onywengako omwezi we gunaawerera, gamazima ogenda kuba tokyayina bizimba. Ogenda kufuna ssere, bw'omala okufuna ssere muganda wange ofune kamunye, bw'omala okufuna kamunye
ofune mutasukka kubo mutasukka kubo na iwo omalo mufuna ofune jirikete bomalo ofune jirikete ofune chifabakazi bomalo ofuna chifabakazi muganda wange ofuna omukondwa bomalo ofuna omukondwa muganda wange gattako nechi nenkikimbo obo chifuna enkikimbo na iyo ojigatteko obifumbe byesere burungi bomalo bifumba ne byesera burungi muganda wange nkusaba ontere muko kuvu kuvu lyo fumbisizo ba evuli bafumbisiza elili musigiri oba lili mugunde lili muchiyungu jimufumbisa oba ze yanku oba lyamanda fune vyo oliwemu bomalo diwamu nyo ku machano regulo ku machano regulo ogenda kumekereza ngebichafu byonna byonna because echi bivuddemu kuba nabana eno okufuna ebizimba ebisere bisinga omukazi wabera nga ali lubuta asobola okufuna ebizimba olw'ensonga nabana ebe egaziwo oba ekula n'ebeera nga gamazima egaziwo okubeera nga erera omwana nga ye nakyo kisobola okukuleetera okubeera nga ofuna ebizimba mu nabaana muganda wange teweerabira ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagamba ntunda munyarwanda musammoza kiro lisereza terikaliza liwomya n'okubugumya lirwanisa endwadde za infections ntunda ebizigo ebyerusa ntunda ebizigo ebijjako mugaba ntunda ebizigo ebijjako buno obugalo obwakona bunnakoozi ntunda ebizigo ebitereza olususu n'ofuuka kibebi ekito ekiyobwa okuyonkebwa ntunda ebizigo by'omuddugavu era ntunda ebizigo ebijjako mugaba ebizigo ebijjako enkovu mu periodi entono eddala ate nga sente za layisi ebyo bizigo bitera okujirako sabuni ne oyiro naye ebizigo bya mugaba na gundi ya mugaba ya mitwalo 10 najitadde ku mitwalo 10 oyiro yo wa mugaba wa mitwalo 10 eliyenkovu naye ya mitwalo 10 ebizigo ebyerusa ebitereza olususu ne buno obujja kubonna koze bya mitwalo 5 kujirako sabuni ne oyiro muganda wange ntunda eddagala amanyiga ekisajja amanyiga ekisajja muna kubiri obozi na noze nebako ito mzini we mana ntunda mzina chalo mugana wange ntunda eddagala eriyobu kwa iranga owebwa bana bawala kama zimaba singa teba uwebwa na inga tebe itago kubanga bawebwa nadiyo nditunda era kujira kecho gocho kwe yambula norufuno okube irango ufuna sente ntunda supaloko okube irango msaji ya kubebe labu bebezi nga wala bimbuze nume webele nkazi gama zima nejibebera no msaji watu waino kubanga kubebera era wenga kuwachiva ita ensimbi abenenga akwagala okwe kutula atenga tako cheatinga ntunda eddagala muganda wangeriye mikisa era ntunda eddagala elileta baka stoma ntunda eligeza kabina ntunda bedroom issues zona eddagala liko myawu omwagalwawo munaku mwenda zokka anti yakuchawa katika akomewo gamazima atawulire okirumu okuchawa banneri nsangibwa kitende ku lugudo lw'Entebbe amanya nsigadde bampita Dr. Kanse walirodede mu magezi.